Atidwa tegerekse nga Kevin Lubega Frank, omutuuze w'ekyabakuza ng'ono kigambibwa nti baamutemedde ku kyalo mwalo mu nnimiro y'omugagga ategerekeseeko eri akataama. Abatuuze bannyonnyodde engeri Lubega gye yavudde ewaka nga waliwo eyamuyise okugenda okumunogerako emmwanyi wabula n'atamulaga nsalosalo bw'ati n'ayingira mu kibanja ky'omulala ngendo gye bamusanze ng'anoga emmwanyi ne bamuyita omubbi olwo ne bamukuba n'okumutematema ekyamuviiriddeko okufa nga yaakatuusibwa mu ddwaliro. Yamugamba nti kyegunduka emmwanyi waffe tufune akasente tujje tukiringe ne bannaffe wa bwe yagenze nga banoga emmwanyi kati kyataategedde nti omusiri gwalimu nti gwawula nsalosalo mulimu ensalosalo bayabuuse n'agenda mu nsalosalo lw'omugagga amuyita kataama. Kevin yadde mukwano gwange nnyo nga Kevin talina buzibu wadde n'akamu tayomba tavuma muntu tabba nene wunye kyasiza Kevin. Ssentebe w'ekyalo ky'abakoza ekiyimba Deusi annyonnyodde nti ebbanga lyamaze ku kyalo kino tawulirangako nti Kevin aliko ekisobyo kyonna kye yali akoze era yeewuunyizza abatuuze abaatwalidde amateeka mu ngalo ne bamukakkanako okutuuka okumumiza omusu. Embeera nga bw'eriwo kati nti gavumenti etuyambe obuyinza bw'omukulu Bamukakkanyeeko situmanyi akola ng'ani tetumanyi y'ani naye ekiro n'ebikyeyongera okubeerawo bwe biba nga tebikendeddiza kumaanyi ga musajja ekyalo kijja kusigala matongo. Gertrude Nassali nga jjajja wa Kevin Lubega yatiddwa alombooze ng'omwana we bw'amaze naye emyaka egisukka 20 wabula nga tamuwulirangako muze gwa bubbi gwonna era yeewuunyizza abaatwalidde amateeka mu ngalo bw'atyo n'asaba bekikwatako okulaba ng'afuna obwenkanya. Omwana wange maze naye emyaka 20 nze mukozizza awulidde naye neewuunyiza okumulaba tebamukwatidde mwalo bamukubye emiggo bamutemye timubbi. Mbadde njagala amateeka gajje tulabe nga gavumenti esala bwenkanya kuba bamutidde bwereere. Abatuuze abalala bavumiridde ekyabatuuze bannaabwe okutwalira amateeka mu ngalo bwe bati ne basaba omugagga kataama naye akangavulwe. Ensonga simanyi nsonga ettisa muntu ku mutema ng'atutte akataasa kamu mukwate omutwale mu b'obuyinza babeere balambulukufu bamujajinga okusinza ku musango gw'akoze. Omubaka wa pulezidenti owakimanya Kabonera Ahmed Kateregga Musaazi avumiridde ekyabatuuze okutwalira amateeka mu ngalo bw'ati n'ategeeza nga bwe watali muntu yenna ali waggulu w'amateeka era n'agamba nti wakulondoola ensonga zino okutuusa nga bonna abaatwalidde amateeka mu ngalo bakangavuddwa. Ate amateeka ga Uganda gasibwawo paramenti obubbi kibi era tukivumirira naye ate n'okutta nakyo kibi. So ngumi abatuuze tusaba munnaffe biri bibye ne Katonda we ya amusonyiwe byamusobako ate na bano ne tubagumya era tuwulira okwewerera kuno nakuli ffe ng'abeebyokwerinda tujja kubeerawo nnyo okubanga te embeera eyo tebeerawo. Paul Bakabulindi ne Betty Namawanda BBS Telefina YouTube Day. Achibinyo e cha Kevin e ilana.